ze wakayimbira lwaki ojja mu ndongo nga muto wa amaze okujja kwago muto we yasooka okumanyikibwa aliyeni ate gwe nojja gesebo so kyeki kulese mu ndongo oli yatugamba musumbu igoze kola ki so endongo Jose style ki gyoyimba eno okay omuntu wa statement wetu at times nze kyokolaba mbeera nnyo ne mukkiriza lwa nsonga bw'atuuka mu maaso ne kibanyumira kyayimba ne mumwagala kitegeeza mumwagadde kuva ku ki ya style na character si bya ku pretending bwe mutabukako masagala kuwulira muntu ng'agamba nti nno nti kale music wo biki yabagambye ayimba kimunyumira kati gwe kikunyumira goberera so enyimba zino ani aziwandiika producer ki alwaso se baluyita batya Ompalanyi Shadibi olwa musuuza olwa mukyusa ne alien skin BX on the beat makindye bonna so amanya amatuufu gwani oliye Patrick Mulwana gwani uyu akuwulire so endongo gyolese gyowakayimbira mu wiiki ziizo ntono olina ennyimba 6 ng'ofulumya ku mukumu olina kusumula busumuluzi okay okay so endongo omuntu wayimba Buganda wayimba mwako gwedde yagwetiisa badde n'endongo tuba tukusubira at least mu bwangu ddala nga tonafulumya ennyimba 6 okubaamu ne kolabo yo ne alien eriwa anti nga wenagambye nze nkola binsanyusa esebo kolabo bwenabezze ejja kubezze esaawa zino eziriwo temuli kolabo ate zitambula zikoze zikyamu mainstream ne ku mitimbagano mitimbagano zikuba nnyo ku mitimbagano ebyo kyokimanyi nti gy'emitimbagano gyaffe ogeza okujja wano wiiki ewedde nga alien skin yayokizza emmotoka akirizibwa okwokya emmotoka ye lwaki olina emmotoka lwaki teyakuwadde emmotoka nayokya oyagala ya bondi wotiira ogenze n'omubuuza okkirizibwa okwekya emmotoka yo atambulire ekintu kyange nasooka nensaba lukusa okitwala ku nnyondo ebwayise ennyondo gyeri ebwayise kukikyo sikyagalamu ssente saagalamu kinjagala yakola kimunyumira lwe luyimba lwa kibebi tukola bitunyumira kale tuwe kayimba akapya tukomere tufune essimu Eric abantu at least tulabe engeri ekigwamu tulabe so tuwe kayimba akapya kano bakayise batya nsaba gospel mupya nnyo gospel ani yakoze audio n'omukwede wa Baltimore ku Salama Road yakola ndi mitwe twali ekiro nga tukola mitwe ne Dax Cattle ne Alien opposite ku church eri awo bagita batya Saint Bichi waluna mafuta ga Total awo wenyini manyiwo Salama Road kale katukwe wetukomeo transport ina tewemenya ugagala kamoto kanja kakapu sabankulieko labiko buomi sabankulieko industry eno mugitwala wa
Because kunoti musanvu tano nya chenda chita mwana 08 simu nga 23 simu nga 3 nya tulabe mugamba ki hello wanji tata hello nawe je bale konya ate omwami yakubye mukyala yayogera ali bulungi gwe omwami yakubye sebo nawe je bale sebo egaza agamba atya agenda kuddamu akubulya omulimu gwakola lwaki sebo muzajja obuwulidde kyekiri kyeyagambye anyumirwa kyakuba yabagoberera ali ku simero wanji sebo we bali kusiima sebo Aristide agamba atya? Trekta aivo. Sirisa baba. Olisitu nyo muganda wange. Nikiriya nnyo. Yekimu metuma baba manya zeka bukoza Dauda. Nesebo. Seze de kana lwatu nfego mingi wanga batumide nya kayimba katambula beide era kwali ku mukutu atumude. Kakati lutumimbe yo kujera yimba bulungi naye. Mbuza mudaliza buzina akomati. Kubaje bakola bibu side eno nero muganda we no wafeno munansa na matugawa. Abantu sogera situlero kugenda bazeze kiki kale dali zabira zijja kubeera una egali sikwe kuyimba kale kakudde dali muzitendeze naka tujja kwagera lemu na egali zogina zina zitaita bwezo dali zaba twagwanye no mutanda amaire nafe nde bya omuntu amogera ko sibirungi nera kyali oyo mukumo wa muntu wa mukuru kale yitirira mwana yitirira nnyo sitizo na bagenda bazibako biki lwasanza bamukubanna ko kitekera mugalange ekipulo abadde objective ayogedde ye kyalowooza ate nga kiri ku muwagizi so nfuneyo omu Eric tulabe nga ali kusemera sebo wanji lobale kusiima sebo sebo omuyimbi oyo muwulidde naye ekyamazima ekituufu sebo ku music ye tusubiremu ekintu kyalaga kubanga bamayanja famire oba waliwo wayogedde akantu ne kazijukiza omuyimbi omugenzi katolugwama waliwo yagamba nange nziika amandazi naye gannemu okulya era newuunya abagala kati omubuuzizaamu nti kata music kikyakuba n'agamba ati nekubira wange music awo wansoberedde gwakuba era alina okunambulira kuba music kikwana gagakubawe naffe awuza tuba twagala okumanya kuba naffe abawaffe ssebo kale sebo kale era fulayo bwasembayo Eric gute obusajja kanfuleyo mubadde mulumu metro wanji sebo wali kusiima Kansuleto gena kubeera ngoyo buto olw'ensonga akulembedde nnyo okumanyira pulezidenti naye ng'oli wakaluma okuyimbira bulungi. Yes boss. Okugamba oyimbira kikunyumira. Yes sebo. Tubategeka gwe kikunyumira tukaaba bwe kijja tulumira bwokaka atakyagala kireke. Okitegedde wamma. Aya. Oli muddemu style ki yasoose ow'ensanda tusaka. Sigira kirumamu. Bw'oba okola oluyimba lulina sooka kunyumira gwe. Omwana akola ki? N'alunyumira. Bwe bwokola ekintu ng'omanyi nti nolaba okikolera bwe olaba nga bafunye depression awamu ne bebatama kati okola kikunyumira bakwegattako bwegasi bakoze ku mukwanga kikunyumira oyindi bwayogera biba tekumala mu maanyi kale olaba ku nsonga kankugerezeeko doki nze ndaba nga ngenda awantu okuzanya music nsooka nawe kubeera waka nenkola ki nozekubiramu olusinga okunkwala neŋŋamba naye luno baaba eri
Nanduti ngamanya nti kati olwo mu playlist yayo lino biiramu. Kale omuntu kwabe twagala kati awagenda ku kyeggaali. Abula lupe kyeggaali ekyo kimanyi sibibeeramu ebyo ebintu. Naye otambula wekka. Ntambula nzekka simweso bintu kuba sinye muntu waki ekintu bwekityo. Kati wagambye mbuno simanya sijja kulipira. Siza kulipira president Kyagulanyi kuba atenze obatalina ko buzibu mwinako obuzibu. Nze nkola binyumya ate ndikibe bisimanyi kukola ki simanyi kuwalana. Kale obako obusembere bana Uganda bakufuna batya endongo bitudduke. Bana Uganda endongo gyeri ku YouTube Eric Pro Official ne ku mikutu gyonna egitambuza music oba egisuplying